That is for you, you know. These cargo people, they deal with them alone. They deal with the LOCs. Amanya nze wede ya haya deputy RCC mbale site twatandika ebikuwe kweto ne UPDF ne sister agency mu bugisu yonna ekyamazima obubi bw'ebisolo badde bususe ng'abantu baffe abalunzi tebakyebaka kati kye twasalawo kwe kulaba nga tukolera ku mawulire intelligence radio okulaba nga tumalawo obubi bw'ebisolo n'obumenyi bw'amateeka mu Bugisu region. Ttiimu ya UPDF yazzemu n'ekola ebikwekweto mu Bugisu region era twakutte ababbi n'ennyama n'ebigere by'ente n'ente. Twasanze abamu nga batambuza ente balina amabaluwa nga mwaka guwedde naye ng'ate batulaga nti ente baziguze mu mwezi guno. Twasanze n'abeerosi bakolagana n'abamenyi b'amateeka. Buli we mukwata abamenyi b'amateeka n'ente enzibe n'embuzi ogenda okwekanga kuliko ekiwandiiko ky'erosi. Twamala okukola ebiragiro mu Mbale district ne Mbale site yonna okulaba nti abatunda ente wabeerewo foomu twagi developing wabeerewo foomu kojjuza gwagaba gwatunze n'agula n'oteekako ne kala n'oteekako n'abajulizi abaliwo erosi n'eryoka esayininga. Twalabula dda abeerosi okwewala okukola endagaano ku bisolo nga tebiri mu mateeka. Kino kikyamu abamu bakola n'obutabo bw'exercise book nga ye baamuwasa ssente ze anyigako sitampu kati bana ababbi buli wagenda okubba ajjuzaamu bujjuza deeti. W'otunuulira ebbaluwa ze tulabe wano ez'erosi ente emu eraga njeru ente gye twakutte n'ababbi nzirugavu. Ate ogenda okumaliriza nti n'abantu baffe abakulembeze bali paati mu bubbi buno. Wetukwata ogenda okulaba ate abakulembeze abamu be bajja ono mu muti ono mukole bwe muti ono si mubbi. Wetuba twagala obulunzi bweyongere pulogulaamu ya PDM egende maaso wetusabira abantu bonna abalina amawulire ku bamenyi b'amateeka babatubuulire tubakwate kuba ekigendererwa gavumenti yagala okuba n'enyingiza maka. Abantu baffe abamu balunzi balimi naye bwetunaagayala ne tusirika abantu bagenda kulemesa abantu baffe okubaako kye bakola enyingiza maka kigenda okumaliriza ng'obwavu bweyongedde kubanga oli we bamubbako ente ze ttaano yaguze embuzi ze za PDM yaguze ente emu mukakadde asobole okulunda azaazise afune amata afune n'ennyingiza abeene ebigimusa. Tugenda okumaliriza ng'amaka ekigendererwa kyaffe ekya gavumenti ekya PDM okugoba obwavu maka ng'obwavu bujja kweyongera. So kino kigenda kubeera ebikwekweto tebikyagenda maaso buli bwe tukwata tugenda bavunaana paka mu mbuga z'amateeka babeere ekyokulabirako. Kino kiddayo eri DPP's office fayiro we ziba zizze mukole okunoonyeza okumuteekamu n'eminati ziri enkambwe bano babeere ekyokulabirako. Tugenda mu kkooti ababbi b'ebisolo abamenyi b'amateeka babeera n'ebisi temoteri kubawa bbeyiro babeereyo abantu basabe mujje muwe obujulizi abantu bano babalumike babavunaani mu mbuga z'amateeka babeere ekyokulabirako wenyonge okuba omulanga abavubuka okukola amaanyi g'ekivuka ge gakolerera obukadde abakadde
namwe muve mu bubbi. Emyaka gye mulina mwasooka dda embeera ey'okunoonya ekibe kibayamba. Ansi eryemu abakadde mubeere mu pulogulaamu zino eza gavumenti mu PDM mwe muli, wowe ssente seegi ez'abakadde, abavubuka tulina owa YLP mu PDM mulimu 30%. Genda ofuna akakadde olime, genda ofuna akakadde okuba amatafaali, genda ofuna akakadde osuubule. Kituyamba okuba nga tulina n'ennyingiza nga tusevinga, twewala okwagala okwejalabya naye nga tulina nnyingiza. Mugenda okumaliza nga bibakema ne mutandika okubeera ababbi ab'olulango, muve mu kunywa ebiragalagala. Abana abamenyi b'amateeka bakozesa ebiragalagala ne babiyingiza ne mu baana bali ku luuti ng'abaana abato, kuba be bayinza okubayambako okulondoola. Twagenze okizuula bakozesa abatambuza ebigere, bakozesa ab'obugaali, bakozesa abapikipiki, bakozesa ab'emmotoka. Kati oli ng'akuwa omulimu naye ng'akugamba tugolokoke nga kiro, akuwa omulimu nti mbalire ente ziri ku kitundu, mbalire embuzi, sooka omubuuza ebiwandiiko, gwe ngamba ompa guno omulimu gw'okunoonya okulondoola ente z'abantu gye ziri, embuzi, ebisibo. Ndaga ebbaluwa empandiika eva mu bakulembeze ekulaga nti gw'oli mu toli mumenyi w'amateeka. So wetusabira mwenna naddala ab'erosi emboozi ey'okukola ebiwandiiko byonna nga temumaze kutuulanga executive eyo nkyamu, emboozi ey'okukolanga obutabo buno n'okola ebbaluwa ng'oli afunye ekizibu gwe ne bakulagira nti genda omutaase. Kati wano tulina omusajja w'erosi wa myaka nga 75 naye w'otunula ebbaluwa gye yawandiise okujja anunula abamenyi b'amateeka, kiba kiraga nti naye abadde mu bikolobero. Ab'erosi gavumenti yabongera emyezi 6 si kwongera kukola bikolobero, si kukola biwandiiko bimenya mateeka, wabula kwe kutuuza enkiiko okulaba nga tumalawo bumenyi bw'amateeka, okutuuza enkiiko okuwandiika abantu abali mu bitundu, okukuba enkiiko ez'abalunzi okubawa amagezi n'okuwandiika ebisolo bye bayina. Kituyamba okulaba nga tubimanyi, nga tujja ne tubasomeza engeri gye balina okukuumamu ebisolo byabwe n'okulaba tumalawo butya obumenyi bw'amateeka mu byalo byaffe. Mwakutte bameka? Mwakubakutte nasi? Ababbi be bakutte, babakutte baliwo, tulina ababbi nga 6, babakutte red handed n'ennyama n'ebigere by'ente. Bano be basanze n'ente ennamba nzirugavu, ebbaluwa eraga nti ente myufu ate ya myufu ate enjeru, ebbaluwa ate eyazze oluvannyuma ng'ate eraga nti nzirugavu naye ng'ate ero si mu buguzi teyabaddemu. Kiba kitegeeza bino byonna bimenyi by'amateeka. Ffe kye tugenda okukola kwe kubasindika mu kkooti babavunaane, kibeere ekyokulabirako nti obwekwenyigira mu bubbi w'otunulya bano abantu abamu bayina emmundu, batambula n'amajambiya, batambula n'ebisi. Kati jjajjaawo ali mu kyalo omulunzi oba maama wo gwe wagulira ente babeera mu butaakye. So kino kiddayo eri ku byalo byaffe n'abalunzi, ente tuteekewo embeera ezikaluubiriza ababbi, tuzimbe ebiraalo. W'oba olunda enkoko oba ente tuzimbe olugo. Mutubasaba mwebakenga misana ekiro mubeere ne ttiimu esobole okukuuma, kituyambe okulaba nga tukuuma ebintu byaffe, kubanga obulunzi bugagga, obulunzi ssente, obulunzi mulimu manyuwa, obulunzi kikuyamba okuteekerateekera amaka n'oba n'ennyingiza mu maka buli kanaku. Ebitundu wano mumanyi nti Mbale site ye diro abantu ababba babba musaidize Manafa na Misindwa Bulambuli, ne bagenda ne badda mu Busoga, bagenda kuba otulya uli babajja okukima ente zaabwe nga beekaliro. Kati w'otunulya obubbi buno babba muno mu Mbale balina chain, chain eno organize chain nene ya Uganda yonna. Kati ngaffe abakulira ebyokwerinda kye twagala kwe kumalyawo ddala obumenyi bw'amateeka buno. So bwe nkubira omulanga ba DC ba DPC bagolokoke
tutandika okukola ebikwekweto tutandika okusomesa abantu okulaba ngeri gye bakuumamu ebintu byabwe obubbi buno tujja kubumalawo wetunakolera awamu nga security eyambale city ekwatagana neyambale district kati nga tusala amagezi okulaba kuba kati obubbi buno butambula Uganda yonna wolaba emmoloka ze balina ze twakwata nti ojja kwekanga ne madisi yamalera waliyo ababbi bwe babba mu mbaale batunda ebukedeya bwe babba ebukedeya batunda embaale kati obubbi buno buli organize kye tulina okukola gwolanga tukolera wamu n'ebitongole ebyokwerinda byonna tusala amagezi n'abakulembeze paka ku byalo okulaba nga buli muntu abazze mu kitundu kyo gw'otamanyi emmoloka eyeetooloola gy'otamanyi pikipiki gye mulaba nga ye etambula ejjeeko amataala ekiro buvunaanyizibwa okulaba nga tuba n'amasimu ag'abakuumaddembe nga tutwetegeeza ne tulaba nga tukola ebikwekweto nasabye poliisi twongere okuteekawo snap check nga batuuka ne bamanya nti wawo panya roots ababbi mwe bayita ekiro enyama bagiteeka mu bukutiya enyama bagizinga mu matundu baali bagiteeka mu mmoloka kati twasabye ebitongole ebyokwerinda batandikenga okuteekawo road blocks ez'enjawulo mu makubo tujamaliza nga ababbi bano tubakutte era nga tubamazewo so bannayuganda tetulina kafiyu mweyagalire mu nsi yamwe naye bonna abamenyi b'amateeka muboogere tubajemu mwe musobole okweyagalira mu nsi yammwe gavumenti weerere ekyagenda mu maaso tweyanziza